asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu nga bwe tuteekateeka okuyingira mu lunaku lwa yiidu tusaba allah akkiriza emirimu gyaffe gyonna gyetwakoleddemuguno omwezi gwa ramadani waliwo omulimu omunene omukulu ogwomugaso ennyo eriffe n'obulamu obwaffe n'ekisiibo kyaffe gwenjagala mbajjukize nga gwe mulimu ogw'okutoola zakaatu alfitiri bananga enkulu nnyo tetwandikibuusizza amaaso nabbi bwe yali ajogerako yagamba tuhratun lis saimi zakaatu l fitiri etukuza omusiibi n'ekisiibo kye wa tumatun lil masakin ate kyakulya eri abetaavu abamanyi baffe batulaga obulungi obugirimu obuli mu zakaatu al fitiri nga imamu wakii ibni al jarrah yagamba zakatu li lishahri ramadan ka kasajdatay sahwi tajburu nuqsan as lsaumi kama yajiburu sujudu nuqsan as yagamba omugaso guli mu zakatu lfitiri eri omwezi guno gwa ramadan gulinganga bulaba omugaso gwa sujudu sahwu mu ssala eziba ebituli ebibadde muguno omwezi gwa ramadan fenna tuli bakeendeevu toyinza kubanga babadde mutuukiribwu mu ramadani eno yonna mubinakuyamba okubanga ekisiiba okyo kigenda kijjubu yezakatfitiri tetugibuusa amaaso etolebwanabuli musiramu yenna ayina obusobozi naabo abakubadde wansi ngaoyina obusobozi obubasasulira kyoba obakolera kubanga kyamugaso nnyo gaso yo erife nae babanga tebasibye fitri kuba emigaso gyayo gisukka kukusiiba kokka tugitola d obako wabulayenakbri lm obakuidu ni kasita tbanga tetunasala sid tusaba allah atuwa obusobozi alaikum, wa rahmatullahi wa barakatuh